This one's Fuego. Enyimba Ezikyasinze, number 2, Nakudata. Waliwo bye bakugamba baby, nze kyemmanyi bye bikuziba amaaso. Tokyampulira, tokyannesiga, laba ogitaddemu ebikwanso. Nga n'oluyimba lwakolebwa omugenzi Radio ne mukwano gwe Weasle, naye ng'olwasinga okukwata lwe bakola mu 2008 n'omulangira Suuna. Ng'ovudde ku ky'okuba nti n'oluyimba lunyuvu, ekiruleetera okuba olw'enjawulo nti lwe lwaleeta Radio mu mataala, era okuva n'olwo Radio ne Weasle tebaddangamu kuva mu mataala. Naye ekyembi, okuva n'olwo omulangira Suuna teyaddamu kuba n'amaanyi nga ge yalinago ebiseera ebyo. Ngenda bba olugero olulamba olukwata ku Suuna na biki abantu bye bagamba ebyayitira Suuna okuba ng'akendeera amaanyi ku lw'oluyimba olwo mu katambi akaddako. Kusaba otugobeere, nze Joakim Zona okugenda Incast, tukubako.